Yes, mbaniriza akadde kano mwasibye mutya muli mutya mwenna mwena aba following afa ADTV ginembe bazanye bagamba nti mwakola kyamaanyi kitalo waliwo memba wa Aromatic omulala munange afudde ayanga movie industry efiiriddwa Aromatic munange zenga efiirwa ba members abawererako ddala omwaka guno ikabenago bafiirwa mwana muwala yafiira mu kabenje wali sadiza wali ku ejjinja ku Jinja Road mungera kubanga mugi following ate mu subscribing munyige kale mbebaza ne bagamba nti mwakola kyamaanyi abagi following mwenna ADTV jamawuli mbana gaga bagatambula kitalo nnyo ekya Moses Sematimba Basematimba Moses azanyi filimu nyingi nnyo filimu y'omugoowa filimu ziwerako nnyo zeyazanya na Aromatic Entertainment munanga afudde kitalo nnyo kyewuunyisa nenga munange okwo kwe kufa kinewunyisiza nnyo ku macha Bulondo Abbey yakonfaminze jukira Bulondo Abbey bamukwabo ba director wali mu Aromatic Entertainment yakonfaminze zanga munango nawandisi nagamba nti rest in peace Sematimba Moses Kabulaza yalabbi munga kuonye ebyakusoba ko Uganda ni film industry as lost an icon kitalo nnyo bambi ku side eyo aninga tekateka z'okuzika tebana kubanga bazifulumira enkomeredde naye nga omusajja afudde Aromatic ngedde kubanga evibwako abantu bayo mpola banogoka omu ku omu tewali amanyi tewali amanyi kana omwaka ogwedira ndowooza wali abaafa baali babiri oba ne muguno nga gutandika waliwo omuwala era yafa mu kabenje akaali akamaanyi wali ejjinja mujukira oyo emmotoka yamulumba bbali nno yawaba nga omanyi emmotoka weyinza okuwaba nekulumba ebbali ng'obadde ogenda sala kubo nemusaabala teyasobola kubanga asimatuka naye yali memba wa Aromatic lwakuba yali yagivaamu naye ng'ali yazannyakokko mu Aromatic Entertainment ne Sematimba yennyini mbadde sikyamulaba ennaku zino naye nga naye yakola ki yazannyako mu Aromatic Entertainment firimu nnyingi nnyo zeyazannya Moses Sematimba osozinonyako tusa kubanga ozibulwa osozinonyako mpitirifu yazanya n'aba Aromatic Entertainment kitalo nnyo bambi ekya Moses Sematimba kitalo nnyo nnyini ddala munebyo ebitambula kadde kano ku social media bagita ADTV yuki batumudeka abali Saudi Arabia namwe abali mu ggwanga erya Iraq abali Qatar abali mu Oman ne bagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga kale updates mba nazo buli lunaku olukya ku musi guno kyolina okukola kikimu kyokka ku subscribing onyige kale tojja kubanga wejusa kubanga updates njja kuba nzikutuusaako ezinaba zitambula naye nga bambi byose birungi enkyukwe ku nkyukwe kikangabwa ku kikangabwa mu nkambi ya Aromatic kikangabwa ku kikangabwa ndoza space ya miezi emeka kuba tuli mu mwezi gwa kusatu dozo mwana mwaloba yafa mu January nga tutandika 2025 egwembagamba kibakitegana tuli mu space ya miezi ebiri kuba agigenda kuwera tugenda kati mu mwezi gwa kuna space ya tuwale miezi ebiri ng'oli afudde n'abamuno nabeerabira kubanga aliyo neyafa omwaka oguwedde era omwami waliwo omwami eryafala kuba yali mulwadde oyo yali amaze ebbanga nga mulwadde bambi n'afa omwaka oguwedde ogwa 2024 kati 2025 nga tumutandika newafaayo omulala omuwala oyo kwembagambye yafiira mu kabenje kati ne Sematimba naye amwegasseeko Aromatic bambi tebitambula bulungi ku side yaabwe abantu baabwe bamu kwabo abali abakabi abamu kwabo abagitandikawo Aromatic Entertainment banogoka omukomo kubanga Sematimba Moses bamu kwabo abasajja abaasooka mu Aromatic Entertainment nga tabona nakola abanene bemulaba banene abasinga bemulaba ennaku zino bano be basookamu bano bamusajja abaasookawo bano ne balubowa Muhammad Bukenya ne omulala awo bangi abamu kwabo batandika mu Aromatic Entertainment n'okubadekala abasinga bajawukako kubanga bangi abagikola ki abajawukanaku bano abagenda mu Zubairi abamu kwabo abagitandikawo bagenda mu Zubairi naye nga Semakula Moses kwabo abaliwo nga Aromatic etandika abamu kwabo abasajja abagisookeramu osokubanga omugattako yali omu kwabo abagitandikawo Sematimba Moses kitalo nnyo bambi okubanga Aromatic
efiiriddwa omusajja ow'amaanyi bw'ati. Kitalo nnyo. Enteekateeka z'okuzigatira kubanga zikonfamingibwa ninja kuba nengera okubanga mbatuusako updates wano. Just kyolina okukola kiri kimu kyokka kunfollowinga naye nga bambi kitalo nnyo. Kyewuunyisa kitalo nnyo naye nga okwo kwe okufa kutuukawo naawe ne weewuunya eky'amazima. Kyewuunyiza nnyo kwangenze okutuuka ku social media nga ge mawulire agamu kwagakola ki akatambatamba. Jjukira bulondo Abe member wa Lumatic yamu kwaba konfaminze tuyinza gamba nti binza okubeera bwa fake news. Bintu bya ddala manyiza oluusi wendaba member wa Lumatic nga akonfaminze awo nga akakasiza ddala nti ebintu bya ddala era bituufu. Naye nga kitalo nnyo bambi, kitalo nnyo. Katonda ngeri okuba nga agumya aba Lumatic kuba akaseera si kangu. Kaseera si kangu okulaba bannammwe nga banogoka omu ku omu bafa omu ku omu tebibeera birungi ku side eyo. Abali mu ggwanga erya America, Germany, Berlin, abali mu ggwanga erya Qatar mu kibuga kye bayita Doha mbatumiddeko ne bagamba nti muli bakabenya abali e Uganda nammwe mbatumiddeko mwongere okuba nga mugifollowinga updates nja kuba nze batuusangako wano eno each and every single day. Kyolina okukola kikimu kyokka akunfollowinga to subscribing onyige kale tojja kubanga wejjusa. Mbaagala nnyo mwenna era nembagamba nti mwakola kyakabi nnyo kubanga mugifollowinga. Katonda ngeri okuba nga agumya abafamily ya Moses Sematimba. Omwaka ndowooza nga gumu mabega bakola okwanjula oba ne mukyala oba kwali kukyala mwaka oguwedde era kwali kw'amaanyi nnyo. Ndowooza 2024 2023 bakoze okukyala ne mukyala we. Omusajja watugolengera mu kifuananyi yasize omukolo gw'enkomerero. Simanyi yafudde ddi oba afudde leero nga bukyo oba yafudde eggulo, naye ekiriwo afudde kuba amawulire eddakiika ndowooza nga 23 bano aba Lumatic bakonfaminze eddakiika ndowooza nga 23 emabega bakonfaminge ne bagamba nti ono afudde. Nja kuba nengera okuba nga mbatuusaako ebinaaba bivuddeyo ku side yo naye gwe kyolina okukola kiri kimu kyokka bambi kusabira Lumatic. Mwongere okuba nga mugisabira kuba tebitambula bulungi ku side yaabwe. Tebitambula bulungi ng'abantu baabwe abanogoka omu ku omu. Katonda ngeri okuba nga abagumya ab'enkambi ya Lumatic bonna. Kitalo nnyo bambi ekya Sematimba Moses. Mbagala nnyo mwenna bagita Fad TV yogi. Mwongere okuba nga mugyekumira temujja kuba nga mwejjusa updates nja kuba nze batuusaako naye nga byo bitalo eby'okumakya kuno eby'okunkya kuno. Mbagala nnyo mwenna gye musinzidde okuba nga mugifollowinga mwenna. Saudi Arabia, mu kibuga Riyadh, Qatar, Iraq, Germany, Berlin, America, Uganda bagamba nti mwakola kyamaanyi nnyo okuba nga mugifollowinga. Kitalo nnyo bambi ekya Sematimba mbe bulungi Fad TV yogi. Mwelapa.